Nkwanirizza komulabi waffe owa Terefayina Free ABN, ate naddala ggwe omwagazi wa pulogulaamu yaffe Bayibuli egamba ki, okusanyukiddeko mu ngeri y'enjawulo. Webale kutuukirawo mu budde okujja mu kaseera kano kennyini akalagaane, bwe tutuulako ku bigere bya Yesu okwebuuza ebimu ku bibuuzo ebisinga okutunyiga n'obutategeera mu Bayibuli zaffe. Naye ne tuwaayo obudde buno okutuula tusobole okubuuza Katonda okuyita mu kigambo kye ekitukuvu, tumanye Katonda ensonga zino azoogerako ki era ayina kulungamya ki kw'alina eri obulamu bwaffe. Y'ensonga lwaki pulogulaamu eno yateekebwawo, okulaba ng'atuddibwamu ebibuuzo ebifaananako bwe bityo. Kale ggwe omulabi waffe ow'olulango, nkusanyukirako nnyo, weebale nnyo okubeera nti oli kitundu nnyo ku pulogulaamu eno, ate era nkwebaza n'okubeera nti ogigabanako n'abantu abalala. Omulabi waffe omupya ggwe yakatweyongako, ate naye tukusanyukiddeko mu ngeri y'enjawulo. Weebale okwegatta ku pulogulaamu y'abamanyi. Eno pulogulaamu y'abantu bamanyi ate era abaagala okumanya, abo abeeteefuteefu okumenyekera ekigambo kya Katonda, okukiwulira ne bakiteeka mu nkola. Y'ensonga lwaki twekuumidde ku mukutu n'okubeerako. Abo abalabika ng'ebasoomooza bambi bangi abagivuddeko, naye nabo tubasabira mu ngeri y'enjawulo, Mukama ayogere nabo basobole okulaba nti beekuumira mu kuyiga n'okutegeera, kubanga ekyo Katonda kyatwagaliza. Kale kulikayo nnyo mukwano gwange gy'otambulidde, weebale gy'okoze okuyita mu wiiki eno eweddeko, ate tutandise endala tubakane n'emirimu gyaffe nga bulijjo. Naye kansuubire nti Sande ekubeeredde nnungi, lubadde lunaku lulungi, Mukama alukuweereddemu omukisa. Naye newankubadde oyinza okuba ng'oyisa embisoomooza, manya kino nti Katonda afaayo mu mbeera zonna. Era mikwano gyaffe abafaananako bwe muti abayise mu kulumwa ne mu kusoomoozebwa, tusaba Mukama abagumye, abanyweze, abajjanjabe, ate abayise mu mbeera yonna erabikanga ereseewo obutabeera bulungi. Naye katusuubire nti Mukama nga bw'ali omulamu ate ng'omukono gwo ogw'amaanyi guliwo okutulwanirira, n'ebyo by'oyitamu ojja kubivvuunuka. Gw'ajaguza nawe tujaguzaako naawe, mwe abayise mu birthday Mukama waffe yeebazibwe, ababadde mu mbaga twebaza Katonda, mutuuse ku ddaala ekkulu ery'obulamu. Ate namwe mwenna kwegamba bajaguza mu ngeri y'enjawulo olw'ebirungi Katonda by'atuwadde, tugamba nti erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe. Tutuuse mu pulogulaamu yaffe nga bulijjo, Bayibuli egamba ki? Maureen Namutebi nze mbeerawo okugikutuusaako. Kwata Bayibuli yo ogisembeze kumpi, kubanga kye kitabo kyaffe ekikulu kye tuyigamu mu pulogulaamu eno. Tugenda kukyalirako ekitabo eky'abalamuzi. Ekitabo eky'abalamuzi essuula ya ekitabo eky'amateeka, sorry. Ekitabo eky'amateeka essuula ya 11, tugenda kusoma olunyiriri olw'26 okutuukira ddala ku 28. Eky'amateeka essuula ya 11:26 agamba bw'ati nti, laba leero nteeka mu maaso gammwe omukisa n'okukolimirwa, omukisa bwe munaawuliranga ebigambo bya Mukama Katonda wammwe bye mbalagira leero, n'okukolimirwa bwe mutaawulirenga bigambo bya Mukama Katonda wammwe, naye ne mukyama okuva mu kkubo lye mbalagira leero okugoberera bakatonda abalala be mutamanyanga. Kyawandiikibwa kino kyetukubiriza okubeera abawulize. Agambye nti, laba nteeka omukisa mu maaso gw'abo abawulize. Waliwo omukisa ogugoberera abo abawulize abawulira ekigambo kya Katonda. Naye ate waliwo n'ekikolimo eri abo abaganye okutambulira mu kkubo lyatuteereddewo. Kale bw'ogaana okugoberera ekkubo Mukama lyakuwadde ettuufu ery'okutambuliramu, ekikolimo ekyo kigenda kutambula naawe obulamu bwo bwonna. Ne bw'oliba ovuddewo, kubanga waliwo ebikolimiro n'abaana baffe bye basikira. Naye ate mu ngeri y'emu, mwana wattu, n'omukisa gwa Katonda bwe gutyo, atambulira mu kkubo lya Katonda n'abeera omuwulize, naye bw'ati afuna agabana ku mukisa ogw'okubeera omuwulize, bwe gutyo ne gutambulira ne ku baana baffe. Kankusabire mukwano gwange nga nange bwe nneesabira nti tutambulire mu kkubo eryo Katonda waffe lyatuteereddewo, kubanga ekyo kye kitugwanira okukola ate era kye kisanyusa Katonda.
naye gw'owulira ng'okyalina kyowagamiddemu, Mukama akuwa ekisa kyo osobole okukiwangula. Kubanga waliwo ekikolimo ekitambula n'omubbi, waliwo ekikolimo ekitambula n'obwenzi, waliwo ekikolimo ekitambula n'obusamize, waliwo ekikolimo ekitambula n'obujeemu obwa buli kika. Naye Mukama akuwanguza embeera eyo osobole okulaba nti otuuka mu kwesima kw'omukisa gwe kwatusuubiza. Mu studio ndimu n'omusumba waffe, Pastor Sebaggala Samuel Atneria Ivan. Nalyo lirye. Kituufu. Musumba kisanyusa okulaba Pastor. Kali nnyo. Nange nsanyusa okubasanga. Amina. Muli mutya? Mwetuli mu avento muno. Mukama waffe yeebaze. Mukama waffe. Mwebale okutambuza emirimu. Amina. Mukama agulumizibwe. Amina. Twebaze n'abatulaba bannange. Yes, sir. Twebaze n'abatugobera mu programu eno. Mwebale okutambula naffe ebbanga eryo lyonna. Twebaze ababuuzizza ebibuuzo. Twebaze abagoberera yadde ebyabwe tebinnatuuka. Naye ne babanga bayiga. Bayigiramu ebyo ebyabalala. Bonna Mukama tumwebaza. Mwebali nnyo, mwebalire ddala. Mukama atuwe nnyo omukisa mu kuyiga kwaleero. Amina. Nsumba katugula program n'okwebaza. Mukama tukwebaza kubanga otuwadde obulamu, mwebala okutukuuma n'okutulabirira. Tugenda okuyiga jangu otulungame n'omwoyo omutukuvu atulage kuume tugwanidde okuyita n'okutambulira. Tusobole okutambulira mazima gano tufune omukisa gwe wasuubiza. Wa Yesu Kristo Mukama waffe betusabye. Amina. Amina. Tugenda kutandika n'ekibuuzo musumba. Ekyatuweerezeddwa ekyagambye nti tulaba nga Katonda asonyiwa ebibi byaffe n'ataddamu kujjukira oba okubijjukira bwe tubyenenya. Naye ate ku lunaku olw'okusala omusango buli omu aliragibwa akatambike. Wano wewajja ekibuuzo nti kati n'ebibi bye twaleka nabyo biriragibwa. Okay, kaakati nga tetunnaba kuddamu kibuuzo. Ayogedde katambi. Akatambi ako. Tetulina nnyo bwe tukirina mu Bayibuli ndi bagenda kujjayo obutambi obwa buli muntu babuzannyi. Book of Remembrance. Naye kitulina kiri kimu nti buli kibi kyonna ekikolebwa Bayibuli etulaga lwatu tekiwandiikibwa era kimanyiddwa. Era tulina okukkiriza nti mu kusala omusango nga bwe kikolebwa ku nsi buli kimu bwe kiggibwawo bwe kiggibwawo ne kiteekebwa mu lwato, tulina n'ennyiriri ezimala mu Bayibuli ekigamba nti buli kintu kyonna ekikoleddwa mu nzikiza kirifuuka eky'olwato. Kati tolabangako katambi. Kati kikuwa ekifaananyi nti buli kintu kyonna ekikolebwa mu nzikiza oba okibatalabye baliraba abantu ebyakolebwanga. So tuyinza okusinziira ku nnyiriri ezo netugamba nti mu kusala omusango Katonda ajja kuba mulambulukufu ekimala gyeyo n'akatambi. Newankubadde nga tekirina bujulizi bwa byawandiikibwa bwankomeredde. However, ekibuuzo kyo kigamba nti ebibi bitwenenya nabyo bagenda kubijjayo. Kandowooze ntatidde buti kujjayo bibi bye. Naye buli mwana wa muntu yenna wansi w'enjuba teyandyagadde bazannye katambi ka bulamu bwe. Buli omu yandyagadde akeerabire yekka. Naye wennyini osanga tewandyagadde nakalabako. So mutuufu okutya okuba nti ate ebibi yabyenenya ate kaakati ate biddemu biragibwa abantu nabatamanya nabo babimanye Katonda akola tutya? Ndowooza waliwo obujulizi obumala mu Bayibuli nti Katonda bw'asonyiwa ebibi aba abisonyidde ddala. Era tewali katambi konna kalidda ate ak'ebyo omuntu bye yeenenya. Gamba baluwa ya Yokaana esooka essula ennyo olw'omwenda tuyinza okuwa ekifaananyi ekyo kunnyonnyola okwo. Yokaana esooka First John Emu mwenda. Agamba ati. Bwe twatula ebibi byaffe. Ye wa mazima. Era omutuukirivu. Okutusonyiwa ebibi byaffe. N'okutunaazaako byonna ebitali bya butuukirivu. Tuwulidde ekigambo ekyo. Waliwo ekigambo okunaaza. Oba okusangula. That is cleaning away. Cleansing. Kitegeeza nti omuntu yenna bw'oyatula ekibi kye n'akyenenya mu mazima. God is faithful. Katonda tasonyiwa kibi. Ate n'addamu n'akijjukira. Olwo tabeera mwenkanya era tabeera wa mazima. Abantu ffe tusonyiwa
nitusigala nitunjukira kubanga nitusonyiwa mu mazima bo sonyiwa omuntu mu mazima toddamu kuyimira ku kibi kiwa musonyiwa abiranga atayonona kasito otandi ko kuwa reference abakyala bawanyo reference eri abami bakyala balungi nnyo mu kigambo kya reference abami tebatera omwami bwava ku kintu abaki tadde bisere bisinga obungi psychology waffe gwatu bwakola katukiriza nesikulu ekyo kyokka abami omwami bwava ku kintu abaki vuddeko ebisere bisinga atandika essuula empya ey'obulamu omukyala atatandika ssuula obulamu bwe bwassuula nkadde baaga lyonna kati asigala akunjukiza juzi nakusonyiwa nejuzi nakusonyiwa wano kakati ndozi olabye nejuzi nakusonyiwa wano kati buli omuntu lwajjukiza omuntu tinakusonyiwa bate yasonyiwa katonda bw'asonyiwa w'amazima ekyenkani ddaawo tebw'asonyiwa sibaggalo bamulinya ekibi akisiimuula nekiba nga tekigenda kuddamu kufaanana nga kibi ekiri ku ye emirembe n'emirembe omusumba waliwo ekibuzo Can you really forget? Kakati ekyo ekyo osobola okwerabirira ekibuzo ngo bado tumuuzani katonda oba muntu nga nze kale kufe kale oba kibuuza muntu kiri impossible ebo bonte kisoboka tosobola kwerabira however naye ne katonda musumba I can ask it olwensonga God is all knowing asobola okulaba enkomerero kulubereberye kitofu kati bwe kiba bwe kitofu Albera tachi referenze ko mu referenze nti tachogeddeko yakisimula nagamba ebyo bygones are bygones oba walologamba nti kati kisimuse mu katonda bwasonyiwa kakusomera olunyiriri olulala wano soma Yeremia 3:3 Yeremia 3:3 mwejibuze ekyo fe eri abantu kizibu eri abantu kizibu memory yaffe eyekibi teyina busobozi bunjawo kikyamu Okay. Nakucheerabira. Agamba ati. Asatu mwemu. Agambye. Otyo. Nga olwo omuntu tochayigiriza. Tachayigiriza munne na buli muntu muganda we. Nga boogera nti manya mukama kubanga bonna bali manya. Okuva ku muto ku bo okutuuka ku mukulu ku bo. Bwayogera mukama. Otyo. Kubanga ndisonyiwa obutali butuukirivu bwammwe n'ekibi kyammwe siri kijjukira nate ndisonyiwa obutali butuukirivu bwammwe n'ekibi kyammwe sigenda kukijjukira nate oye katonda agambye nti nsonyiwa ne mu kijjukizo n'enkijjamu omanyi obeera ne kompyuta odeletinga file Nemuri cycle bini n'ogenda n'ogenda. Nemuri cycle bini eri. Nemuri cycle bini ogenda yuna masimu kati agomulembe. Bodde deleting ekintu kigenda mu trash. Ekibira. Bw'okyagala okuki retrieving kikoma. If you want to retrieve it, you go to trash and you bring it back. Naye Katonda ye bw'asonyiwa nemuri cycle bini eri. Naye agenda na deleting ayo. Okuba nti file otegenda kulabika mirembe na biki. Nemirembe. Kati yabuzize ekibuzo taba n'okutya kasita weenenya ekibi mbu mazima katonda n'asonyiwa asonyiwira ddala bayibuli egamba nti asonyiira ddala nnyo ekigambo asonyiira ddala nnyo kitegeeza asukka ne kukusonyiwa n'ajjirawo ddala ne evidensi y'okuba nti omuntu yali akoze ekibi era singa katonda yali ajjukira ebibi byaffe olwo tewandibadde waagenda mu ggulu naye okubisangula n'okubyerabirira ddala kyekiwa Maulini omukisa gw'okuyingira mu ggulu ng'alinga atayonoonangako so kati kyekifaananyi mwe tulina okulabira Katonda katuyinza kukola tutya okulaba nti ebyaffe bisonyiwe bireme kudda bikola bikolwa sula 2:38 watu wandyetaaza atulaba ate ebiri ne asobola okusonyiwa 2:38 bikolwa agamba ati bili agambye bikolwa 2:38 3:8 agamba nti Petero n'agamba nti mwenenye mubatizibwe buli muntu omu kummwe okuyingira mu linnya lya Yesu Kristo okujjibwako ebibi byammwe munaaweebwa ekirabo gwe mwoyo omutuukirivu omuntu kyateekwa okukola wayinza okuba nga aliwo omuntu ali eyo atulaba
nga naye abadde takimanyi nti akatambi ke kajja kulagibwa. Mm. Kaakati nga kakitegedde nti kagenda kulagibwa. Alina okubaako ne kyakola. Okulaba nti akatambi ako content yenna abeera erased oba deleted. I see. Kati ge magezi gatu wadde. Okay. Tiwe mbanga mwagala ebibi byammwe obutaddamu kutukirwa nate mu maaso ga Katonda. Agambye nti mwenenye n'agamba mubatizibwe. Oyingira mu Yesu Kristo. Bwe muyingira mwoyo ebibi byammwe byonna bisangulibwa. Kati omuntu aliyo tumukubiriza. Keyword musombaawo eriki? Kwanga mwenenye mubatizibwe okuyingira mu Yesu Kristo. Ebibi byammwe byoke bisangulibwe. Kubanga bwe nakoma kubatizibwa musombaawo nagamba nti ife twabatizibwa naye stop me from sinning nti bwe nabatizibwa kyali kizigyeko okubatizibwa obatizibwa oyina okuyingira mu Kristo Yesu nafuga obulamu bwo. Kiriva tugamba nti kkiriza Yesu Kristo nga Mukama ate ng'omulokozi. Believe Christ as your Lord and Savior. Tukkiriza bukkiriza nti Yesu mulokozi wo ate otamukkiriza nga Mukamawo. Kaakati bukkiriza Yesu Kristo n'omuyingiramu olwo kitegeeza nti ogenda kusonyiwa ebibi ate binaazibweko biggyibwewo. Kati omuntu yenna aliyo eyagala okunjibwako ebibi bye taleme kukola bintu birala bitategeerekeka. Bamba saddaaka nsolo, bamba genda simanya kubanaazaako, simanya ne bamunaaza ne bamwambulula, simanya ebizibu. Abamu bakola mateeka ga ddiini zaabwe, ebintu ebyayiyizibwa abantu. Bayimbuli egambye okusangulibwako ebibi kuli mu kuwenenya, kubatizibwa na kuyingira mu Kristo Yesu afuga obulamu bwo. Era ekyo teri agenda kukikola, bibi bye bigenda okujjukirwa nate. Shoge magezi getuwe ya buziza. Babange ekyo yakikola, teyera likirira. Babanga takikola nga yingire mu Kristo. Yeni nyaba tizibwe, anazibwe kibibibi. So katugambe nti musomba jino mitendera. Yeyo mitendera. Yaino kuyita. Era twajiyiga nako. Okutuuka mu Kristo Yesu. Twajiyiga nako. Yes. Nti okutuuka mu Kristo Yesu omuntu atandika na kwenenya kibi. Yes. Okwenenya kitegeeza nti okkiriza nti oli mwonoonyi. Okkiriza nti wasobya. Okkiriza nti oyonoonese, weetaaga kuyamba. Bulabe ki obuli mu butabituukiriza byonna? Anti kaakati obutabituukiriza mita chain. Eyokumala y'ensonga zonna ez'obulokozi. Teri muntu agabana ku bulokozi. Kyavagamba nti akkiriza n'abatizibwa alirokoka. Ekigambo okukkiriza kitegeeza nti omuntu agonze. Katonda omulokozi yabufuula bwakukkiriza. Why? Engeri yokka Katonda gy'ayinza okulokola Maureen ne Shebaggala kwe kubanga Maureen atuuse ku mutendera gw'okugonda. Bw'oba tonnaba kugonda tosobola kukkiriza. Bw'owulira ng'okyalimu ku maanyi. Bwowulira ng'okyalina ky'osobola. Bwowulira ng'okyalina ky'oyinza okukola. Nti bwe nsoma kano nensoma ensala emirundi ena mpitawo. Bwe mpaayo miliyoni weziti mpitawo. Bwowulira ng'olina ky'osobola okukola okutuukirira mu maaso ga Katonda gwe toyina kigambo kye bayita faith. Ekigambo kye bayita okukkiriza mu ggwe tekiriimu. Ate awatali kukkiriza tewaliwo okusanyusa Katonda. Kikyayita okukkiriza nti okkiriza nti Goliyasi ayimiridde mu maaso gange simusobola naye ku lw'amaanyi ga Mukama nja kumuwangula. It is that faith. It is that faith that God wants from all of us. Kajava bagamba nti kkiriza. Kukkiriza Yesu kitegeeza kkiriza nti gwe Maureen kati tosobola, Yesu yasobola. That's what we call faith and trust in God. Kyekyo kyokka. N'okkiriza nti eby'obulokozi sibiyinza. Biganye waliyo abinsobolera yoye yafa ku musalaba obwesigwe buno obuteeka mu ye Katonda olyoka ofuna obulamu bunaggwaawo. Kyetuva tugamba abantu nti kkiriza nti ekibiito kisobola okyenenye mu mazima okitikke Kristo ku musalaba Golgotha owanyiseemu obulamu bunaggwaawo n'okunaazibwa kw'ebibi byo. Yes. Wow. Tweyanziza omulabi waffe okutuweereza ekibuuzo ekyo, Sarah. Akugambye nti nno okusonyiibwa ebibi ebyerabiddwa Katonda tali ngaffe baana b'abantu nti kale akusobola okusonyiwa naye n'asigala nga alinako ekko oba tugambe nga alinako enkovu ey'ekibi ekyamukolwako naye Katonda agambye nti ye bw'anaaza anaaliza ddala era teriiyo katyambi ke tugenda kulaba.
elio ye yakiriza n'abatizibwa n'atwala Kristo okuba omulokozi we ate mukamawe. Ebyo bigambo nno birungi era biwesuubi kubanga manyi tewali yandyagadde abalagi katambike balala kumanya bye yakola kubanga aliwo ebibi ebitamanyikiddwa nga Katonda yekka yabimanyi noga n'amala abijjayo ensi yonna egenda kunzijjako n'ekitiibwa kye baadde bampa kyonna kigenda kuyiikira awo naye Mukama waffe yeebazibwe nti bwatyo si bwali. Musumba tweyanzizza mangu nnyo nga tetunnagenda mu kuwummula katugendeko mu kibuuzo. Yatubuuzizza nti Kayini ne Abeli bombi baawaayo ekiweebwayo okusinziira ku buli omu kye yali ayina. Lwaki ekya Abeli kyasiimibwa ekya Kayini ne kiboolebwa? Yandiggyewo ensolo ng'ate ye yali mulimi. Ekituufu olaba okwewolereza okulima. Abuuzizza ekibuuzo ne Kayini ate n'amuwolereza era kubanga era ndowooza Kayini nayize ezimu ku nsonga ze yawa. Lwaki yaleeta bibala ngira bw'osoma mu Bayibuli ojja kukiraba. Naye ndowooza tusomeko mu lubereberye essuula nnya tufune ekifaananyi ky'emboozi eyo kubanga awo bunyini walina ekyokuddamu lwaki Katonda yasiima ekya Abeli n'agaana ekya Kayini. Lubereberye essuula nnya olulimi olw'okuna ndowooza paka ku lw'omusanvu oba tutambulira. Abeli naye n'aleeta ku baana b'endiga ze ababereberye n'amasavu gaazo. Kale gakulu okusatu. Olwokusatu. Kale. Olwokusatu lugamba nti awo ennaku bwe zaayitawo Kayini n'alyoka aleeta ebibala by'ettaka okubiwaayo eri Katonda. Abeli naye n'aleeta ku baana b'endiga ze ababereberye n'amasavu gaazo. Mukama n'akkiriza Abeli n'ekyawaddeyo. Naye Kayini n'ekyawaddeyo teyamukkiriza. Kayini n'asunguwala nnyo amaaso ge ne goonooneka. Olw'omukaaga Mukama n'agamba Kayini nti kiki ekikusunguwazza era kiki ekikwonoonesa amaaso go? Bw'onookolanga obulungi tokkirizibwenga. Bw'otokola bulungi ekibi kituula ku luggi. N'okwegomba kwe kunaabanga eri ggwe naawe onoomufuganga. Njabw'okomaawo. Bw'osoma emboozi eyo ekiseera bwe kyatuuka eky'okusinza guno si gwe gwali omulundi ogusoose okukola kino. Katonda eyasooka okusomesa ensinza eyo yasomesa Adamu ne Kaawa nga tebannaba kufuluma mu lusuku Adeni. Nti engeri yokka ebawonyezza okuzikirira okw'emirembe n'emirembe ye ndiga eno n'omusaayi gwayo. Mu bufunze omusaayi gwa Adamu ne Kaawa gwe gubadde gulina okuyiika ku nsi okutangirira ekibi kino. Naye ensolo eyo kwata akamba ettiddwa ng'ekigitisa omusaayi gwayo ne guyiika gwe n'ensobi kye wakola. Kale nno buli lw'onaayagala ng'okujjukira ekisa n'okwagala n'obusaasizi bwa Katonda wo n'okumwebazanga n'okumugulumiza munaakolanga akabonero k'okusaddaaka ensolo. Okusaddaaka ensolo ke kabonero k'okusinza okuviira ddala mu lusuku Adeni. Y'ensonga lwaki okusinza kwonna n'okutuusa leero olina kwetoolera ku saddaaka ya Yesu. Awatali saddaaka ya Yesu tewaliwo omugaso gwakusinza kubanga yefuula okusinza okuba ogw'omugaso era buli kimu tukikola ku waayo yekkubo n'amazima n'obulamu yentabiro ey'okusinza kw'omuntu yentabiro ey'ekigambo kya Katonda. Bwe tukisoma nga tekigenda kusonga ku ye tusomye kya bwereere yentabiro y'obunnabbi musoma Yesu bwe yagamba Abayudaaya musoma mu byawandiikibwa nga mulowooza nti mu byo mulimu obulamu obutaggwaawo. Naye ebyo byonna bitegeeza nze. Kati okusoma Bayibuli yonna nga togisoma kutegeera musaalaba gwa Yesu obeera osomye ya bwereere. Mu bufunze byonna byebeeyinza okuyamba bibeera temporale bikoma wano. Okusoma obunnabbi bwonna bwonna nga bunnyonnyola mu Bayibuli ne butakutunuuliza musaalaba obeera ofunye amakulu matono nnyo
kwaga manene agate kwa mbunabi. Yes, kati Yesu Kristo sadaka is the focus. Kakati rokuwa sadaka ye focus yoku sinza. Kaini tachidabi ila mwecho chenji nyonyo de. Kaini ye achidabi ila mkubanti betutu ukoku sinza. Tuchikora kusimiwa. Tuchikora kutegerwa. Tuchikora kwefunira linya. Hey. Tuchikora kugula buganzi. Okay. Kati yeyo yesaidi endala eyokusinza okuchamu. Eyokusinza okwechike echo okusanga musabo. Mpozi kati na amasabo. Sigwe gwali omulundi ogusosokola kino. Echo okutwala nga sadaka eri Katonda. Hey. Kyali nga kyabuli lunaku. Anda munekawa bava nacho eri mu rusuku adeni ye katono yatu kati okukati kayini bwatandi ko kutegera obubi okusinza abeli sadaka ajitunulira mu kifananyi echa adamu kubawonya okuva ku lubiribiri kayini atunulira okusinza ngengeri eyokusanyusa eyokusikiriza eyokwegula n'okwegulumiza mu maaso ga Katonda. Kakati yawo wali wali distinction. Wakati w'okusinza okw'amazima n'okusinza okw'obulimba. Okusinza okw'amazima kukolebwa si kusanyusa Katonda. Okusinza okw'amazima kukolebwa fe ababi tusisinkane Katonda omutuukirivu. Tusasirwe, tusembezebwe, tusonyibwe, tutabagane na ye, atuwe kisaki. Okusinza okw'obulimba kukolebwa kusanyusa Katonda. Okote kuba kumugulirira. Bw'otajjamu ngatto, okola bw'oti. Bw'otatunda sayidi eno, ng'ofudde. Bw'otakola kano, ng'owedde. Kakati ate w'okola ne kano, oli bubi awo, ojja kufuna obuzibu. Akatonda, abali maaso. Abaraba mangu kusinga bali mukasonda aba wayo kati ate bobano bwo bwaye chinene bwo waye chinene ate kati gwakulabye nnyo kusinga oli kasita okusinza kutandika okufuuka enkole eyo kuba kufuuse kwa Kaini okusinza okwo kuli masabo mu masabo tugenda yo kusanyusa lubaale. Musamba konsonge yo. Tugenda komawoji nyweza bulungi. Eh, tuja komawo. Eh, katisoke tugenda komukumula komulungi atulaba. Tukomewo katono nnyo. Makasanyu oba nnaku. Anaka kusala woko. Sanyu, boli sala wo. Naku, bosala wo. Amaka, gako atakula mbuno, n'obugendo okujja. In fact, amaka, liyegure tono, liyoku nsi. Otyo kwewala obubi n'ennaku abangi bye bayitamu. Programu Amaka tulambulula ensonga ze tusanga mu maka. Oyagala essanyu mu maka go, onoonya mubeezi, oyinza otya okuza abaana b'otazaala n'ebirala bingi mu Programu Amaka buli Saturday ssaawa 3 ez'ekiro ne Wednesday ssaawa 10 ez'emisana wano 3ABN TV Uganda. Kulika inyo omulabi wange owa program Bible egamba ki? Uli kumukutu Terefayina, omuganzi, omukutu ogwegulira erinnya, okwolesa obulungi bwa Katonda
n'okulaga kkubo lyemwe tulina okutambulira. Tukomyewo nate n'ebibuuzo gwe yakatweyungako tusanze nga twogera ku nsonga ya kwenenya bibi. Naye ne tunoonya engeri enkola entuufu omuntu gy'afunamu okusonyiyibwa. Tutunuulidde abavubuka ababiri, Kaini ne Abeli. Omu yasiimibwa, omulala teyasiimibwa. Kubanga mu mbeera ze zimwe zinaffe ng'abakkiriza mwe tutambulira naye tukoze tutya okulaba nti tusiimibwa mu maaso ga Katonda, ziyo ensonga gye tunnyonnyolako. Naye mu nsonga y'okusinza, kubanga okusinza ky'ekintu ekikulu. Musumba otugambye nti nno okusinza okutuufu kwe kugenda eri Katonda ng'onoonya okusonyiyibwa. Onoonya okutabagana ne Katonda naye. Naye bw'ogenda ng'ogenda n'ebiwaayo byo ng'ogenda kumusanyusa. Ate gw'obeera ovudde ku nsonga. Kaakati awo wali obuzibu. Okay. Okusinza tekujjawo kukola kituufu. Era tekujjawo kukola buvunaanyizibwabo. Naye byonna tobikola Katonda asiime. Katonda si lubaale. Musabo gye bakolera ebintu era lubaale yeeroboza n'asiraga yogoyo sisiimye wa. Eyo nkoko njagala eno sisiimye wa. Akati wano nsiimye. N'ebirala. Naye Katonda bwe tubanga tujja okumusinza. Tujja kumusinza kwe bye yatukolera. Yatusiima nga tetunaba nakukolayo n'ekimu. Bwe twali nga tukyali ababi, Yesu Kristo n'atufiirira. Yatwagala nga tetunnamwagala. Yatulowooza nga tetunnamanya twetaaga okulowoozebwako. Yafa ku musaalaba nga tewali nakimanyi kikyatukolera. Kati omuntu bw'atuuka ku kuseeryo oba tokyalina ate mampa ati bw'ogamba nti kati muleeteddeyo akamotoka karaavu fu asiime. Musumba ntiddemu. Oti lwaki otya? Nti ne mu kkanisa tusobola okujja. Buterevu. Naye ngozze kusamira. Kye kituleetera mu competition. Eno kwaye yimbi okusinga eno. Mu kusinza teriyo kwaye esinze ginnaayo. Kubanga teriyanze kuyimba Katonda asiime yeeroboze. Yabana bazinye bulungi bante bazinye. Ebintu biri mu kusinza. Okay. Kabe tujja mu kusinza kwaya ni competing, that's not worship. Gundi yasinze muno ku ebingi. Awo ni yawadde mtu awo yawadde 15. Ngabola abayudaaya we bali. Bajja ngo kuleta ebiramu n'ebiwewa yabamu nga babikundwa mu kutiya. Musajja panga omutu mu gwe ebinusu. Najja nagwo okumanya bali abasajja bali baamanyi galeta n'abasituzi. Wanje. Naali okajja maaso bwati. Nga ina basituzi mwena. Aba mwerekere mwena. Aba situdaga sawo. Nena mwandu na atole pesa. Oli atola kubinja awe ya simibwe. Na mwandu na atola chona chari na kurebio Katonda ya mkule de. Aba sinza babi nile baukana. Okusinza kwa bobi. Na mwandu na avayonga simidua. Alese binji ngata simidua. Tuchitereze msuba kubanga omuntu ayizo ogamba nti bwe naleta ebingi Katonda tajja kusiima kubanga ekyengambye right perspective nti omutima ky'ogulese byolese omutima ogukola ebyo ebituufu. Yes. Katonda agutunulako kati gwe mutima gwa Kaini gwe mutima gwa Abeli awaayo saddaaka n'omutima ogw'okusinza okw'amazima olw'okwebaza Katonda n'okusiima ekisa kye kye yabakwatirwa. Era y'ensonga lwaki bazze mu maaso g'okusinza. Kaini awaayo n'omutima ogutali ogwo. Yagamba nze ndi mulimi. Nina ebibala ebirungi ebimu bisinga n'embuzi zammwe zemulimu. Okitegedde. Lwaki tubeera ku nsolo ku tetuyinza kutuusaamu netuwaayo n'ebibala? Kale bw'aba yayisa etteeka. Etteeka lyo teriggwako. Waliwo ensonga nnyingi emabega wa Kaini okuleeta ebibala. Deliberate rejection of God's word. Newankubadde Katonda yayogera. Newankubadde Katonda yayogera tuwengayo saddaaka nga za nsolo. Ekyo bakimanyi. Kaini agamba nno tusobola okukola ekirala. Bwe tukola ekirala kyekibeerawo. Kale kati kankikola endala. Kati obulamu obwo gwe mutima ogutta okusinza. Gwe mutima oguli mu bantu olwaleero. Kale n'agamba nti okubatiza kwakunyika. Omutima gwa Kaini oga nti newankubadde ekigambo kyayogera nti okubatiza kwakunyika naye ne bwe njiwako mu kyenyi ne bwe mmansirako bumansi kasita gonna maki mazzi temuntu tawanja nammwe kikulu mugera ne mwesiba ku Bayibuli ne mwesiba ku mateeka ebyo ne Yesu yabijjawo pipa saying
nti katonda yachusa mu kigambo kye for their own convenience. Kaye kati kai convenience kai ni ye mulimi katoloku bandi mulimi. Why do you disturb me? Ti atemno nye soro esoro zali of course nga nyingi ngerebe chituka moku sinza tizina bwana nyinyi yali tabulidwa soro tabulidwa soro kubanga zali there thousands. Okay, na yagamba not my own convenience zebe ndi mulimi wendeta fene katuina abantu abafanana ko batonga tuva kuchibuzo chino kubanga choto wachize munda katonde echa mugano kusima kai nasima abeli gwe mutima bonna gwe baleta kusinza buli wogende eri katonda okusinza n'omutima ogwa kaini okusinza kunde kukirizibwa kubera kwa muzizo. Yesu kyava agamba bansinziza bwerere nga bayigiriza amateeka g'abantu ngabye ebyokukwata muleka etteeka lya Katonda mulyoke mukwate obulombolombo bwammwe. Kaini yaleka etteeka lya Katonda ira okusinza nga wayo saddaaka akole ye kyawulira kye kinyuma katuyina abantu mu mulembe guno Katonda yalungamya dda ebintu ebyandibadde bikolebwa wasi omukazi atya waki yatonda bangi lwaki yatonda bangi kati ngotunulira okusinza ku kibalo ky'eggwanga Uganda buli musajja bw'abeera n'omukazi omu abala bagenda genda wa omutima gwa Kayini ogulabye ngoyawasa babiri ogwo omutima gwa Kayini sabbiiti ya Saturday olunaku olw'omusanvu God is clear nedda buli lunaku lwonna tomunda naye kubya nnaku naye katonda si wannaku buli lunaku lwonna zirizo siya zitonda ne Kayini bwato bwe yali fene siya mutonda ebijanjalo siya bitonda lwaki mwesiba kubya sandaka musandaka sandaka sandaka bwe mpayo fene nebinyebwa byetabikiriza awo ensi yonna weegenda okugwira so mubufunze bwe tujja eri Katonda okusinza katukakase tukole kituufu. Okay. Bwe tutakola kituufu nga tuzze eri Katonda mu kusinza tumaliriza obulamu bwaffe bufunye ekizibu era nga bulemeddwa. Waliyo abantu abaganye saddaaka ya Yesu ne basalawo bakole ebyabo abenjagala okusembyayo. Saddaaka ya Yesu Kristo etulokola kuva mu kibi. Ndiye kubo lyokka Katonda lye yatuwa olw'obulokozi waffe. Yes. Ne waliyo abantu abaganye yakugamba alabye kitanda nagamba nti teri linnya ddala lyonna bikola byatumi nnya kumi na bbiri eryatuweebwa okutuukula okugyako eryo omunaga nti nedda ze nja kunaaba temusobola kutugamba nawe bya Yesu kukanyiza bwe nnaabona nennaaba mu kyenyi emirundi gyange oba enooba etaano era mbasi tukuddewo basi tukudde muloke muŋŋamba omusaayi gwa Yesu people are going to pay for that kyaze bwe nsoma akantu kange kano nze bwe nkwata wano bwe mpaayo ebirabo bwe biti mu kkanisa era mbasigize bwe nsiba ennaku ttaano era mbasigize lwaki abantu bakolanga Kayini? Lwaki abantu bayinza okulowooza nti oyinza okumira saddaaka ey'endiga n'ogisubstitutinga mu ffene n'emiyembe? Tebifaanagana. Tebina nawe bikwata. Lwaki Kayini kale byombi katugaye biyina obulamu naye ekimu kyamava mu masanda ekirala kiva mu musaayi ate ng'ekigunki ekibi. Lwaki Kayini ayinza okukemebwa okulowooza nti you can substitute? Tuyina abantu abakemeddwa okulowooza ndi bagenda kuddira saddaka ya Yesu Kristo yokke balokole ebalokola bagiteekemu ebintu ebirala abamu basabusutize na ssente tize menkwata ensimbi nenzikwata nenziwa omusumba ebyo byange byonna nga bisonyiwa katolina alyoka akola ebibyo byonna ng'omusimbi gwe guli wano amanya nja gutwalewo omupaatiri banja gutwalewo omusumba olina akola byonna byakola nti awe kinaatuka ennaku z'omwezi gweziti nga nsiiba ngebibi bivaako nedda nawe tebutaba kasi twogula ettaka ne bazimbako ekkanisa ng'ebyo bisonyiddwa lwaki abantu babeera Kayini? There is only one method and the way of worship and the center of it is the cross. Baliba substituted baleta fene nfo ky'omusalaba gwa Yesu bataddewo okusiiba
Ndikwe kubarongosa. Ifo kyo musalaba gwa Yesu bataddewo kunaaba. Ndikwe kubarongosa. Ifo kyo musalaba gwa Yesu bataddewo birabo. Mama kanisa tibe bibarongosa. Ifo kyo musalaba gwa Yesu bataddewo bikolwa byabwe. Abo mukama atagenda kubasiima. Agenda kusiima abo bokka. Abakkiriza mu saddaaka ye nga yenda biro y'okusiima. Tugendera ko okukkiriza n'obuwulize ebigambo ebikulu kubanga era waliwo n'okukola ekintu n'oga nti koze ekituufu naye nga tekuli buwulize tekuli kukkiriza kati n'osigala ng'era okoledde bwereere okuwaayo endiga kyali kirimu obuwulize si ekyo kyokka kyali kirimu n'okukkiriza mu saddaaka y'obulokozi ebyo Kayini teyabirina kubanga kubulire musumba ne bwe yandirese saddaaka eyo ng'alese endiga for the sake of nga kikola bukozi anti mwagala ndiga yeyo era teyandisi kati era yandibadde ratasi era butereevu kadulache ensi eyinza okusigala kusaidia Kayini ngo kimanyi ensi yoneri kutundana Kayini njesinziza n'abasumba bagula wa makanisa nga bali kusaidia Kayini siga lete motoka mukama ja kusima leta bino mukama ja kusima leta sente mukama banange abantu bali sinzaako dimu mazima chitalo nyo chitalo kubanga mukama bwabayo gedda tefene tuwaganyala tuba twesalide feke omusango naye kali mukama atusasire tubere bawulize kubanga kye kisinga okubeera ekikulu tugenze kukibuuza ekiddako musumba era ndoza kyekinaggalawo agambye nti nsaba kunnyinyonnyola Samweri ekisooka essuula ya 16 olunyi bwe tuva 14 paka ku 16 agambo kitegeeza ki okugamba omuzimu omubi okuva eri Mukama sooka olusome ku lw'omulabi waffe ategede ddala kyabuuza agambye waliwo muzimu Samweri ekisooka kumi na mukaaga olwe 14 Samweri ekisooka essuula ey'ekumi na mukaaga olunyiriri tuli ku lwa 14 agambye bw'ati 16:14 agamba nti agamba awo omwoyo gwa Mukama gwali guvudde ku Sawulo n'omuzimu omubi oguva eri Mukama negumunakuwaza ye 14 15 agabi paka 16 awo abaddu ba Sawulo ne bamugamba nti laba nno omuzimu omubi oguva eri Katonda gukunakuwaza Mukama waffe alagire kaakano abaddu bo abali mu maaso go okunoonya omusajja omukubi w'ennanga ow'amagezi awo olunaatuukanga omuzimu omubi oguva eri Katonda bwe gunaabanga ku ggwe kale anaakubanga ennanga n'engalo ze naawe oliwona omanyi lwaki omuzimu omubi oguva eri Katonda kaakati omanyi lwaki Sawulo anakuwadde batikidde kabaka omulala Dawudi essuula y'ekumi n'omukaaga eyo yennyini gy'osoma bw'osoma olusuka n'olwokubiri Katonda abuuza Sawulo ogenda kukoma ddi okunakuwalira Sawulo mugaanyi kati genda mu baana ba Yese mwabo neerobozaayo omu abiri kabaka kwata amafuta mangu genda ogayiwe ku Dawudi omanyi kitegeeza okuba kabaka n'owulira nti balina gwe bayiyeeko amafuta obwakabaka bwo bwennyini linda yukira kuba pulezidenti vane kubakabaka gwe vayo wane waffe Uganda wano ogambe nti nange ndi pulezidenti kajja kukunjunduka nja kukitegeera omukono ogwa ddyo guba gutekukukwatako n'amaanyi
Olwe songeyo. Bino byonna bibaawo nga Katonda amaze okugaana Sawulo, I have rejected him. Katonda wamala okugaana Sawulo, amafuta ne gafukibwa ku kabaka omulala. Kaakati okunakuwala ne kulyoka kujja eri Sawulo. Lwaki? Tamanyi kiddako. Ngenda kufa abruptly. Atudde mu lubiri naye tamanyi kijja. Bagenda kunnumba mu lutalo. Kyeŋŋamba wali obadde kawo ng'oli mu woofiisi nena owulira ng'ekifo ekyo mulimu omuntu omulala. Bakigabidde ddala omulala. Kagamba mutebo mwotuulamu. Eba ekwokya. Kati okolota. Kati ngende eka. Ate tebannaŋŋamba kintu kyonna ntifuluma. Naye ate omulimu gwe bampa abaguwadde omuki? Omulala. Ekyo kintu kibi nnyo. Era bw'oba oyagala okubonereza omuntu ekyomukola. Tomugambye nti omulimu gukugyeko. Tomugambye nti nkugobye. Tomugambye nti omulimu gukugyeko. Tomugambye nti kukoze ki? Awulira buwulizi nga lwomaneja mulala. That thing is dead. That thing is dead. Olina oba omusasula. Olina oba osigala ng'omusasula. Yegoba yekka abeera useless. Kati daireme eyo ye yaleetera Sawulo okunakuwala. His end has come. God has chosen another king. Ngachaliwo. Kati nana kuwala. Kati mukuna kuwala kwa chwa mvuka ntwa muzimu nogu na kuwaza guvude ili Katonda gukujide. Funa yo mukubi we nanga kuyambe kuduke na yo olibubi. Kati kino kitegeeza ki mucho. Nange egenda kijja we. Yaloza ntene egenda kuchusa mu kirangiri. Mu kifo kyo kukola Katonda kye yamugamba yenga kiganye. Sawulo. Karinga loza ntene nange nayamba. Kati ekyo nakivaawa. Echo nakivamu kivamu muntu okwawukana ne Katonda. Wasomako mu Bayibuli wegambira nti ndikakanyaza omutima gwa Farao. Ndiawo mukama nakakanyaza omutima gwa Farao. Omutima gwa Farao gukakanyala kubanga okulabulwa kwonna okuva eri Katonda akuganye. Kati kaaganye okulabulwa kwonna okuva eri Katonda n'ebyalabyeko n'amaaso ebirabise mu Misiri ebibonyobonyo kumi. N'omwana we yennyini ow'engoma n'afa nga balubaali tebayinza muzuukiza. Naye mu ebyo byonna era Farao n'agamba ngenda kubagoberera mbatire mu kkubo. Obujje mu buyita bwa kusaaga. Musomba, njagala kutegeera ekintu kino okubanga kitutabula. Nga bw'ogambye okukakanyaza omutima gwa Farao. Gambe tutya nti Katonda gyako mu kkubo okulabula. Gwe n'osalawo kurejectinga. Kweko Katonda kyayita okukakanyaza omutima. Weguliddewo oluggi olw'okulumbibwa buli kika kya muzimu. Ngamemuli okakanyala, ngamemuli okulwana, ngamemuli okuyomba n'ebirala. When you refuse God, abantu nabo balina okukimanya. When you close a door, eri Katonda obutayingira. You have opened another. Tosobola kugala mulyango gumu, ogumu nga teguddwa. Bw'oggulira Katonda oluggi. Bw'oggulira olwa Katonda olwa Satani galuggula automatically. Kati kye tuyiga wano. Farao mwaŋŋaana butereevu obukakanyavu buteeka kumuwamba kubanga Katonda amuvuddeko. Buli Katonda lwakuvaako olumbibwa emizimu emibi. Kati omuwandiisi aba agambye nti omuzimu omubi oguva eri Katonda. Kino kyategeeza Mukama akuganyizza. So kisoboka nnyo musumba. Yes, ekyo. Tuvuddeyo ewa Samweri. Kubadde ebibuuzo gye kimu. Twagala twogere ku ffe ab'olwaleero. Baleka tugambe tuli ba Sawulo ab'olwaleero. Baruumi emu 23 paka 24 soma. Gw'olwaleero. Baruumi emu 23 24 agamba atya? Abiri musatu abiri munya. Ogambye? Barumi emu abiri musatu abiri munya. Agamba atya? Okay. Abiri musatu. Agambye nti
Neva wanyisa ekitiibwa kya Katonda ataggwaawo okufaanana n'ekifaananyi ky'omuntu aggwaawo n'ekyebibuuka n'ekyebirina amagulu ana bwe babasinza ebifaananyi nga babisinza n'ekyebyewalula agenda maaso abiri munya abiri munya Katonda kyeyava abawaayo eri obugwagwa mu kwegomba kw'emitima gyabwe okwonoonanga ekitiibwa ky'emibiri gyabwe bokka na bokka Katonda kyabanya bakolaki yabawaayo tusomyeko nyiriri ntono naye osobola okusoma chapter yonna n'ofuna obugazi bwakyo tabawaddeyo naye abatadde bagaanye okumusinza bagaanye okumuweereza baddidde ekitiibwa ekitiibwa ekya Katonda ow'eggulu atalabika ne bakikakkanya n'atuuka okubeera mu bibumbe nga be bavunnamira n'atuuka okufaanana ebinyonyi n'atuuka okufaanana ebiwuuka ne batuuka ne basinza n'emisota ne batuuka ne basinza amayembe g'ente ne batuuka ne basinza ensozi ne batuuka ne basinza empuku ne bamusinza ddala wansi ne batuuka ekisa ne basinza n'amayinja Pawulo agamba nti abafaanana bwe batyo tebamaze okugaana ebyo Katonda kyava yabawaayo eri obugwagwa Katonda Katonda kasitwa omugaana nga Sawulo bwe yagaana yamugabayo nsomba nga tumaliriza ekibuuzo kino mangu nnyo mu ddakiika ezitakaawo katono nnyo nsobola okubeera nti nno omuntu ŋŋaanye Katonda okay waliwo abamugaana outward nga ye ategedde ekituufu ne waliyo abatamanyi asinzizza emiti gye byonna nga bw'obinyonyodde naye ng'akkiriza nti wano oyo tumubalire anti mu butamanya oyo akikoze mu butamanya ebiro ebyobutamanya Katonda teyabijjukira bwe twogera kugundi kufarao oyamanya teri muntu yalaba buyinza bwa Katonda wa Isirayiri nga Farao bwe twogera ku Sawulo yekati Sawulo yetwogere ki yetwogere ki ku Sawulo awo yetwogere no ng'uka ye yalina kabaka wa ggwanga lye Katonda nga kikyataalaba kuluddalwe ki Sawulo kyataalaba kitegeeza okusinza Katonda kati abo balabe ekikeekyo bayogeddeko naawo abaganye bantu bamanyi Katonda ow'eggulu ne basinza mayinja bamanyi Katonda ow'eggulu bavunnamira bibumbe agambye nti abo kyava yabawaayo abala bakozesa nalinnyali eri obugwagwa kati bwolulwa ekigambo nakanyaza omutima omuzimu mubi neguva eri Katonda Katonda talina ddiru na mizimu mibi talina ddiru na kakanyaza mitima naye akuwaayo kasita akuwaayo bapapa ekyo Bayibuli kyegamba nakanyaza omutima gwa Farao yava gama ndo mugwagwa sigali liba lya nkoko mungalo kubanga olisika mu kitabo kino nogamba mama nnyabu kanti kati mbufunze tugamba wetu ti nti Katonda awayo omuntu yenna agaji sede kye kisa kibawo ne kituka ne kikoma kati bwe kikoma olwo okubonereza okuva eri Katonda kuloka kulabika eri omuntu kakati ekyo nkusomako ne mugundi Timoseo ekyoku Basalonika ekyoku biri biri komi paka komi Basalonika Thessalonians Abasalonika ekyoku biri ekyoku biri ekyoku biri esula esula biri onyore komi paka ole komi ne biri agamba atya n'okukyamya kwonna okutali kwa butuukirivu eri abo ababula ababula kubanga tebakkiriza kwagala mazima balyoke balokoke gena masoro kumi na Katonda kyava abasindikira okukyamya okukyamya okukola otyo okukyamya okukola okukola sorry okukyamya okukola bakirize ebyobulimba balyoke bakole ki bonna balyoke basalirwe omusango abatalikiriza mazima naye abasanyukira obutali butuukirivu zinyiryo zikubize tusome si kambo ezo Katonda bwe baba baganye okwagala amazima nga Sawulo bwe yagagaana bwe baba baganye okwagala amazima nga Farao bwe yagagaana ng'ate bamaze okufuna omusana gwonna okugakwatako ndi Mukama abasindikira okukyamya nga kukola ate nga kwa bulimba obuzibu ntwina na bano musomba abawotanativu abagamba nti nze saagala kumanya bingi
Afunye omugisa okumanya ekintu n'agaana okukimanya kyekibi eri oyo. Olw'ensonga eyo abatulaba kabategeere Katonda tasindika mizimu eri bantu. Naye bwe bamugaana abagabayo. Katonda takanyaza mitima gy'abantu. Naye bwe gisigala mu bukakanyavu nga giganya okumukkiriza agirekerayo ne gikakanyalirira ddala. Kati gy'emizimu ebisa wuli gye yanoonya. Oli gye yagambye nti egiva eri Katonda. Egiva eri Katonda. Kubanga oganye Mukama emizimu embi kye giva gize. Kaakati tukubiriza abantu balekerawo okugaana Mukama. Kubanga ajja bawaayo eri obukyamu ate nga bulimba ate nga bukola. Abasalira omusonga tebayinza kwegaana nti bakkirizayo bulimba. Ensonga y'okubi lwaki twandirowoozezza bwe tukumpandiike ng'oggyeeko ebyo ebyennyonnyodde kubanga bye birungi okusooka okutegeera. Wano n'ekintu kye bayita entegeera ey'abawandiisi Abayudaaya. Onyirowasse okusoma ng'otandika olw'ekyamateeka eri essuula yabadde ndowooza ya 11 lwabimu omukaaga paka 28 lwalaze sayidi zombi. Judaism Abayudaaya abawandiisa bonna bakkiriza Katonda nga yaleeta ekikolimo ate ngera Katonda yaleeta omukisa. Yawa yajjawo yatta yaalamya. Yakubye omuggo. Kati endowooza eyo giraba endowooza eyo yali ne mu Bayudaaya naddala monotheism kuba enzikiriza ezikkiriza monotheism. Emu ku nzikiriza esinga okuba enkadde ekkiririza mu Katonda omu is Judaism. Kubanga abalala bonna baali beetoloddewo baali basinza bakatonda bangi okujjaku Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka ne Katonda wa Yakobo. Betusooka okusomako nga basinza Katonda wa bwannamunigina. Ng'oggyeko obusiraamu mpozi ne Christianity naye era eri monotheic basinza Katonda omu. Kati endowooza eyo yali nti Katonda teriiyo maanyi malala agayinza okukola kyonna against him okujjaku ye yekka. Endowooza eyo girabye era oba oyagala okutracinga endowooza eyo ogitracingira mu busiraamu mu programu twaganya okwogera ku madiini naye tuyinza okugakozesa olw'ekyokulabirako ogitracingira mu busiraamu. Obusiraamu busobola okunnyonnyola obulungi Abayudaaya baali balaba Katonda ekifaananyi kye baamulinako. Bwe kuba kufa yasse, bwe kuba kulamya yaalamizza, bwe kugwa ku akisidenti Katonda yaageze. Bw'ogiwona era Katonda yaageze ogiwone. Bw'olumwa era Katonda obulumi yabuleese. Ate bw'osanyukira Katonda yaleese essanyu. Endowooza yemu yalina okubawandiisa Abayudaaya bano. Yesanga lwaki tojja kusanga kigambo setaani nnyo mu ndagaano nkadde. Kubanga bo ekigambo setaani ng'omulabe wa Katonda si kitundu nnyo ku bye baali bategeera mu nsonga eyo. Kati buli kintu kyonna ekyajjanga ku muntu morova kabaka owa Isirayiri nga tolina bw'ogamba nti waliwo amaanyi amalala amabi agambadde kabaka w'eggwanga lya Isirayiri. Ateekwa kuba yakuwa. Ateekwa kuba yakuwa. Bwe bumusanga kabaka ng'aliko omuzimu. Ateekwa kuba yakuwa nga yakuleese. Kye kireeta kiri nti omuzimu oguva eri Katonda. Oguva eri Katonda. Naye mu bufunze tugamba nti okunnyonnyola kuli okusoose kwe kutuwa ekifaananyi ekituufu ekyakyekyo ekitegeeza. Kale. Nsumba tweyanziza otukoze obulungi obutagambika. Kansuubire nti naye mukwano gwange ekyo kitegedde. Abantu ekyo kintu kitutawaanya nnyo, kibadde kitutawaanya nnyo naye olwaleero Katonda akitubikkulidde mbogazi. Kiki ekitegeeza okubeerako omuzimu? Kituufu. Bujeemu obw'enkunala bwe butuleetedde okubeera nga tuliko emizimu. Naye Mukama akusaasire nange ansaasire tusobole okuzza emitima gyaffe obuggya. Mukama atuwanguze mu byonna. Webale nnyo webalire ddala okubeera ku pulogulaamu yaffe olunaku olwaleero. Mukama abatuweera omukisa. Tubasabira ate tusisinkane mu pulogulaamu eddako. Obudde bwaffe tubatumidde. Obudde bwaffe buba bungi naye twagala okutumira buli muntu omwagazi wa pulogulaamu yaffe eno. Bayibuli egamba ki? Nammwe abagijuliza ne mugiwaako abantu abalala mwebale nnyo mutukoze obulungi obutagambika. Mukama abatuweera omukisa. Mwebale kwagala Tribune, mwebale kwagala pulogulaamu Bayibuli egamba ki? Tusisinkane nate Sande ejja naye nga tetunnagenda katusooke twebaze Katonda olw'ebigambo bye tuwulidde. Katusabe. Webale Mukama kubanga tokoowa kutusomesa. Abakugaana ne bajeema obata n'obateera omubi n'abazikiriza naye abakuwulira ne bagonda obanirira obulamu bwabwe n'obalaga obutuukirivu bwo n'ekisa kyo.
tuyigirize obuwulize Mukama gy'oli. Amen. Bulijjo ekigambo kyo tukitwalenga bwe kiri, tukigoberere. Nga bwe twayize, olwo tulege ku mikisa egiva mu kugondera. Ekisa kyo n'okwagala kibeerwamu n'abo bonna abalabe pulogulaamu eno ne famire zaabwe n'abaana baabwe n'emirimu gyabwe. Bannaffe otuweerwamu omukisa nga tweyongera okuweereza. Otukuuma okutuusa pulogulaamu eddako nga tuli balamu kwa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye. Amen. Tusisinkane Sande ejja, Mukama abatuweerwa omukisa. Bye bye.